Aseti munango nasonyiwa naye nsigula abasyafunye ku mpeke ya tulo onasonyi okukubira amasimu ag'okumukumu mba njagala kakasa kyensabirira omukama tanneerabidde kubanga namusaba ne mugamba nti njagala okulaba ku lunaku lwo ng'ossa era ng'oli mulamu bulungi nze gulaba bwe nsaba ne sitateekamu linnya lyo amazima gali nti essaala njiddamu abatamanyi nnyinza okubyogera ne balowooza nsaaga naye kimanyi gwe okitegeera nze gulaba nja kwessala akajigere n'omuntu yenna ali ku kaabya ezziga kubanga ekituufu kiri nti gwe muntu ku nsi ya Katonda gwe njagala okulaba mu ssanyu eryereere njagala okimanye nti nkwagala n'okusinga ekintu kyonna ku nsi kuno era mu bintu ku nsi ya Katonda bye nsobola okwerabira munanga amazaalibwa ago tegaliemu nkwagaliza amazaalibwa agasinga kamaama njagala okimanye nti mu bulamu bwange agi Aseti oyinamu ekifo eky'amaanyi kwegamba oyinamu ogufo gwe sisobola kussaamu muntu yenna wadde bikyuka gwali osabira emikisa n'omusabira ebisiraani naye nkukakasa Aseti ngenda kusabira birungi byereere mpaka lwe ndiva ku nsi kuno saagala onsooke kuvaako bwekituufu kiri nti nja kuyisibwa bubi nnyo kamala nyinza obutaddamu kulya mmere bwekituufu kiri nti bwe lukya ne sitakuwuliza olwo ekituufu kiri nti nalwo sirubala sente nzikola naye oyina ekifo ky'okwata mu bulamu bwange nga ne sente tesobola kikwata nkwagalisa amazaalibwa agakyasinze kamaama era sisita wange njagala okimanye nti nkwagala nnyo kuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange Aseti happy birthday okuva ewa Magi njagala okimanye nti byonna mu byonna gwali baakulembera ebbanga lyonna.